NUP anonya Bobi Wine obolia wa mukwase card endala agire ku kibiina kya NUP nga obolia nga MP tomanya. Anyway, so kompe reaction ya Kapalo oluvanyuma lumuwangula mu kalulu kabavubuka. So oluzungu fete tujja twogera bannange kapere yogera oluzungu mbu abantu bemakindye nsaba munnonde your people of Makindye vote me. So Sentungwe kansala wange esebo nze mfite kwezimbawo ku kifo ekyabatasoma abalwadde ba siriimu osegera. So nze nange saasoma nenge ebbaluwa za mukaga zokola ki nzirina naye nze wadde saasoma naye nze Kapere nsaba abantu be Makindye basaba akalulu abantu be Makindye nsaba munnonde got me home Makindye Makindye got me home Makindye West akalulu ne bakakuba akalulu ko kankuba naye lwambeera ya ssente bakankuba nesifuddeeyo nze sigala nkola ki ngenda mu maaso sidda mabega sigala ngenda mu maaso. twakulaba owanjagira olinga agamba bajje bakudduukirire olw'akalulu okukuba. nze nali njagala oyo ngungi oyo Bobi Wine ajja nkubaliza kubanga ddala ali mu kibiina kya people power ate era nkyakirimu osekeera people power our power wadde nze bankuba mukabavubuka kati bwe baba bakankuba mukabavubuka kanzire mu bakadde waliwo akabakuba kati gwe emyaka gyonna wali ogigwamu lwaki wali osimbye mu bavubuka ng'ate n'emyaka tegi nali manyi naafuna omukisa mu bavubuka naye nagenda olaba ng'ate abavubuka bo bennyini be bakola ki be bansinza amaanyi neŋŋamba owaayi kanzire mukaaba ki akaabakulu osanga tebajja kunsinga ki maanyi okomawo nkomawo kasita okulonda kukyaliyo ate kati okomawo ku bwaki bwabazeeyi kati okomawo ku bwabazeeyi kubwabazeeyi kiri kyaganye kikyaganye banzibye bubi nze mmanyi abanzibye babadde mu bugwe wadde omusango guli mu kooti naye kati sente ziwozesa mu kooti zisirina naye nena kyengenda okukola ngenda kufiisa mulekera afuke waba wabidde n'obba wabira omusango gye guli tumenyemenyeremu nazeewola gamanyi bwempitamu mukabavubuka then nzizeeyo nina ebbanja ddene miliyoni 4 mwezi ate abakuba tebakusaasira tebakubalirira bbanja libo osekeera. Kale nina Kapere okay muvubuka Dr. T ali mu bavubuka myaka gya bavubuka mwana tunamoti atugambye akyasuuza Kapere ndabika ekyamusuuziza buli yabadde ayagala osimba emabegawe agenda olaba ekintu anagamba sikaki. Beauty also is a factor mu kuwangula akalulu kano. If you're not handsome. So anyway, tunoonyeza kwa moti tumubuuza right about